Waliwo abannayuganda bangi abatambudde ng'ovudde Uganda n'ogenda ku kyeyo. Obulamu buno mu kusooka essanyu oliraba wali ng'osimbula ku kisaawe ne gy'ogenda oba oyagalayo. Era wakatuuka osooka n'obeera ku live awo ng'olaba obulamu bwangu, teri data, teri ki, buli kimu intaneti, weeyagala nga bw'oyagala, friji ogisanga ejjudde amata, weeyagala oganywera, tureya amagi mubeera mutweza amagi mu friji nga 10, obisanze weeka, amagi n'obwokuba 8 teri akubuuza. Bw'oba oli wakabbiya kabbiya oluusi osanga kureeti namba batadde awo kureeti nga 2-5, buli kika kya mwenge mwekiri mu nnyumba, n'onywa ne weeyagala n'olya, olaba buli kimu kya bwerere, buli w'olaga mmotoka ate tolina ky'ogula. Wano nga bakyaku okyali waka bulamu bukwanguyira kubanga obeera obuddeko free, era bangi munyiririra waawo. Naye bw'ogenda olwamu e Bulaaya ne wayita omwaka gumu oba myezi gijja, olufuna omulimu we pa n'okubonaabona we kujjira, bw'obeera ewaka oba onoonya ekyokukola. Ne bw'oba tonnafuna mulimu, munnange toba na pressure yonna kasita ofuna omulimu we pa, ng'ono gw'olina yagamba sooka oleeteyo ko antusasula bbiiru. Kati nga otandika okuleetayo ko ng'otandika okulaba obuvunaanyizibwa ne bye weetaaza Uganda, bupoloti we bacunda buli kimu, ng'otandika okulaba ng'ensi eri wide open, oyita ku nguudo n'olaba ebintu bye basudde ng'osobola obishipinga, obwongo ne butandika okugaziwa. Kumbe oyingiza silivale mu mutwe gwo. Watuuka wano sisitimu eddako ya kunoonya mpapula, n'obeera ku pressure ya mpapula, n'omala ozifunye ofunye akakola, n'otandika okweyagala awo ng'olaba obulamu butambula, n'oyingirira bills ogenda okufundikira okuyita emyaka 3-4 nga z'okola nga bw'ozikoze zonna bwe ziggwaawo. Bangi nnyo balemedde mu mbeera eno, ng'obulamu nga bw'okola ssente okola zimala bumazi, tolina w'otadde kintu kyonna. E Uganda tosobola kuddayo ne ku Bulaaya naye wazitowa. Kati w'osanga omuntu ng'ali depressed n'abeera ku live ne kajuisi, oli ng'abeera ku live buli ssaawa aliko n'akaokunywawo, anywa ka wayini, n'ogamba gundi yamala abeera bweru n'akola kagundi akulaga emmotoka, naye ng'ali stressed emirundi nga 15. Nga nebbiya amunyola kuba waali kubanga waali mu nnyumba ali accessible nti nsobola omugula ssente ntini. Naye nga mu butuufu w'otunula obulamu bwo mumaaso ne webuliwo, era singa otandika okubuuza buli muntu ali e Bulaaya, oli Canada, oli America, oli Germany, nti obulamu bwo obulaba myaka 10 waliwo abatabulaba. Naye ng'ali mu nsi yaakabi nga naawe omwegomba. Kakati nze nyinamu akalowoozo ku ggwe yaakajja nga tonnabaggwa mu nsobi zino ezisooka ne zituliirawo ne tuziraba luvannyuma. Ngambe ebintu bina. Ekisooka nga wakatuka kunganya ssente zo zonna, tofulumyadde 10 n'eki, togula poloti, togula kintu kyonna kyonna, zonna ziteeke ku akawunti. Bw'oziweza bwe pa n'omanya mpezezaayo emitwalo gyange 3-4. Kola empapula oba ogende ku ssomero, 1/2 nkiddamu. Kolako empapula oba ogende ku ssomero, kubanga bw'ogenda ku ssomero olina chance efuna empapula ez'obwereere, kuba musoma n'abantu bangi walifunireyo omuzungu oba byonna gye kiggwera, bangi nnyo bafuna abazungu ku ssomero, n'afundikira ng'afunye empapula za free. Abalala bw'okolako empapula ofuna access egenda e Uganda n'okutambulako mu nsi endala n'ebintu bingi ebirala. Kati buli w'obeera ng'otambula kyangu nnyo abantu okusomera mu nga w'oli, kikwanguyirako obutakubba naye abantu bawangalidde ku byeto. Tolina mpapula zikuza wammwe, oguze poloti za mpewo. Abantu bali depressed, olina abeera mu kiyumba ng'omutima gwennyikadde, ettaka lye yagula lya mpewo, yaligulira ku looni bakyamubanja, n'ettaka lye yaligula akubira bamaama, maama mwakola mutya, maama takwata ssimu n'akubira n'amugamba nze nali nnyina okuyamba baganda bo, kati wali oyagala baleke bafe. Abantu basatu abatali kuvaamu ku nsi, asooka ye Katonda wo, owookubiri ye ggwe mwennyini, owookusatu ye ssente. Bw'oliba tolina ebyo ebisatu bulaaza e Bulaaya ne muganda wakufulumya ennyumba nga tolina za rent, oli waddembe okumpuliriza oba obutampuliriza, oli waddembe gwe Bulaaya enyuma ogiraba enyuma. Kati abalaga live bonna bonna abasinga obungi 99% abakulaga ebiri e Bulaaya be baakajjayo, abaluddeyo ensi yatukwata, olina beera ku mulimu bulaaza. Obalabalamu obudde bakuyitira ne beach ne bagamba aliyo beach tulina pati, n'ogamba enkola ejja. Buli bakuyitira kapate konna konna, tulina embaga, tulina kino, osooka kutunula sikola. Kati mbagambye ntya, ate bwe nabagamba, ate luli gundi yagenda, ate luli nagenda, ate tebajja kunzikiriza, twakavamu Easter na saba holiday, kati ate nze munsabe. N'obeera ku pulesi eyo kyokka oyinamu ne kasente. Muganda wange yaakajja, nkubuulira bino wammanga.
kunganya sentezo, kole mpapula wabagenda kusomero, bovayo tandiko kula vyo ya gala. Kupanga bovera deep place tenyo, solo li nyaka nyanyino gende Uganda, sikaba kabei bovayo kapula ninga maso, kala isi, bera bulungi.